Yes, dakika abiri ezakata kusawa emu eyakawungezi tukwaniriza nate munyo live ekitundu ekyokubiri tugenda kitandikira mu bitundu bye Nakasongole eyo bafunye okusoomoozebwa okwenjawulo eri abantu abatannaba kubeera nga bategerekeka abalumbye abakozi n'abantu ab'enjawulo mu kitundu ekyo ne babatematema ne babakuba n'okwonoona ebintu byabwe ensonga batugambye za nkaana za ttaka katubirabe tutuuseeyo era embeera eriyo beetaaga kubeera nga batereezebwa n'okuyambibwa. Bw'otuuka ku kyalo ka Muniina mu ggombolola y'e Kakoge disitulikiti y'e Nakasongola ku nnimiro y'ennaanansi erimu eka 10 amaaso gaggukira ku weema ensaleesale n'ebintu byonna ebibadde byonooneddwa. Bwe twengeddeyo ku busiisira buno tusanze abatuuze bonna nga batudde wakati mu nnaku etagambika wabula ng'abamu bwe basituse okutambula batuse n'okutuukako okubabuuza ogubadde. Ismail Seroda ne Ezra Mulamuzi bannyonnyodde nti ne gye buli eno embeera mwe bali tewumya nakabululu olw'ebitundu byabwe by'omubiri eby'enjawulo ebikoseddwa. Ngamba omugaga waaliwa ne mbagamba simanyi wekundeeta wano ku kiraalo wano tandika okunkuba emigo ne bambuuza Madonda aliwa ne mugamba simanyi bagamba katomanyi jangu otutwale otulage owe bali abagagga sai ne guyiko laba ndina ne musai gugu no mulala guli eno nga batubuuza batukuba ne batujamu n'ebyaffe batujamu sente amasimu ne bagatwala ne batuleeta ne batuteeka wali. Abatemu bakoze effujjo erya buli kika omubadde n'okwonoona amasepiki pipa z'amazzi n'okulya enkoko wano nga n'abakadde basobeddwa nga batulugunyiziddwa bya nsusso nga Veronica Mukangarambo w'emyaka 8 bw'atulombojjedde. Ninziruka ne bankwata nikuba wansi kwe kumenya kivivi lino ninkuba enduulu tiwali yanyamba ninkuba enduulu nga bambuuza Madonda luwa ne bambuuza Madonda luwa engamba Madonda mumubuuza ko kisimu osasimu ebbeeri. Joseph Kato nnyini nnimiro y'ennaanansi okukoleddwa effujjo agamba nti kyewuunyisa kwe kubanga poliisi mu kitundu ekyo ne gye buli eno terina kyamaanyi kye bakoledde mu kunoonyereza ku nsonga eyo. Tebaatuyambe kuba ne wano ku siini wennyini teri yatufuddeko nti oba tugende tulabe ekyabaddeyo bababulidde batemyetemye ebintu byaffe baakubye abantu tubassa ku mmotoka ne tuba batwalira teri yatunudde ku muntu n'omu yadde ogamba nti ono baamukubyewa wabula nga buli muntu atuyitako buyisi buli gwe tubuuza atuyitako buyisi osi n'afuluma DPC naye n'atulekawo tutudde ku luba twabadde bangi nnyo nagano tugobayo mu ndambu tukoze gundi tujjudde nnyo. Kansala Steven Subuga Kizito akiikirirwa omuluka gwe ka Muniina ku ggombolola y'e Kakoge agamba nti obuzibu bwalibanga buvudde ku nkaayana za ttaka lino nga zaakafiiramu abantu 2 balambirira. Ettaka lino kuliko abantu abafiiriddeko ddala bali 2 abafudde mu lwatu nga buli omu amanyi n'abalala abafudde mpolampola. Waliwo omuvubuka yali alunda wa mukulu basirima nenze erinnya nali sirimanyi Noheri kati ye baamukuba miggo. Muganda wa Kasinze yali maneja we Kakwiye baamukuba emiggo ne bamutta. Abudu Ndugga mutabani w'omugenzi Mitina Nakanwagi eyali nnyini ttaka lino wabula nga kati Ndugga ne banne 2 bwe baaweebwa obuvunaanyizibwa okuliddukanya bagamba nti kyamazima waliwo eyali ayagala kumpanya ettaka lyabwe ensonga ne zigwera mu mbuga z'amateeka. Mulamuzi ye bwe yasalawo n'atugamba nti mugende ettaka eryo mu opening up boundaries. Kakati ekyo ne tuvira ddala waggulu ekibuli ne tuvayo ne tugenda eruwere wala PC ne tuvayo tugende wa district n'atusini kwa district surveyor n'atugamba nti mugende ku ground RDC ne DISO ne DPC babayambeko for security reasons musobole okugulawo boundaries zammwe ez'ettaka buli omu amanye waayita. Edward Kasinji agambibwa okwenyigira mu kwagala okutwala ettaka eryo n'okubba. Bwe twogeddeko naye aliko byatunyonyole ku lukalala lw'essimu. Katonda wange nsi eno byetulazaawa simanyi nakumanya. Sinatuuka kweyo ku faamu eyo maze emyezi 6 olw'ensonga z'emirimu n'ebirala. Sinalinyayo sinaweerezaayo abantu
naye amawulire ge tulina era ne poliisi yagenzeeyo baagobya abantu abadde balundirako tebaliiko abaana ba Mintina tebalina ttaka mu Nakasongola district ekyo nakyo nkikubuulidde. Bya kitunge kya Moric Russell TV Omonyo.